nup ejo yawandisa ebaluwa egoba honarebompuuga mbe yafuna ssente obukadde btaan bitaano bwe bamuvunaana onarebompuuga yagobeddwa bamugambyireekulira mbu byakola bikontana ne ethics ezekibiina kya nup mbwe omuli integulity ebbaluwa bwetyo yabadde enkambw ennyo kaakaty abantu ne muŋamba junia oyogera ki ku bob waini ogobaho nalebompuuga ofcourse bino byonna twali twabirabirawo dda era bulijjo tubibagamba nti at one moment bobwayini neempuuga bajja kulwanagana andaba okugoba mpuuga tekyatandisa jjo kyali kyatandika dda mpuuga bamugobadda sibyajjo sibyabbaluwa okugoba mpuuga kwatandika dda bulijjo mbibagamba abazze banfoloowyinganga baga nti mu nupu mulimu olutalo nze naliko mu nup nupu ngimanyi ne bobwain mumanyi enkolaye kakati mpuuga abadde tasobola kuwangaala mu nopu nokubeeramu eryo ebbanga abadde awangadde nnyo naye nga ebyamugobezza bu yafuna obukadde bt5an 500 millio0i okitegedde ekintu ekyo naye nga sibya sente nnyo jjukira kyeyamaani nyanzi muganda wa bob wine yatandika kyebayita kkunga okumabulaizinga abakkiririza mu nup atuuka emasaka onalebampuuga abedi bwanika nabamu kubabaka abava emasaka bagoba cyeyamaani enyanzi nebikungabye ne babigoba ne bamugaba keyamaani enyanzi fetwekungadda a masaka erina otonome masaka yamaanyi mubyobufuzi bya uganda era singa buganda yali nsi masaka yeyandibadde capital city bampuga bwe gyebava obukatuliki bwamaani buganda gyeeri mumasako omwo kati bo bampuuga bakola dde akabondo kaabwe abava emasaka nebagaana kye amaani nyanzi saabakunzi wekibiina okuleeta bikkunga emasaka eyo kati awo olutalo we ne lutandika zezimu ku nsonga ezagobe za mpuuga yagana ploject gyebayita kkunga ekulibwa kyeamaani nyanzi muganda wa bobwayin masaka nagaffe twekunga dda mpuuga nabedi bwanika lwaki balemesa enteekateeka eno balabanga bobwayin ayagala baleetera abantu okubagjya mubifoo byabe era mpuuga zepuuga natege baali bamugobadda bino byonna ebyebaluwa byakwekwasa ok gambe nti mwene up mpuga yalidde sente yeka emiliyoni na ono omubaka kabugu simanya kabugu zeyazaayo lwaki babwantiyawandika ebaluwa kuba babaka banupu balyako emirioni janari yawedde musaplementar yayita nebali emiliyoni n0 omubaka ali ogwo eyaziazaayo kabug basten koolwo principl nga teyawandiika baluwa ku mpuuga era kwe yawandiikidde ebaluwa issue s ya baluwa mpuuga ne bobwin tebasobola kubeera wamu thea completi different mpuga is intellectuol ye politicis wewa dialoge okuteesa bobwin radica bobaini yayagala bino ebya radicolismu niyigattako oli muganda weekyeyamaani nyanzi ti wabaddewo obunyoomi nga bobwain alabanga mpuuga amunyooma biro tebyakabaawo kati mujukira kusegirinya segrnya nga bamuta mpuuga yagamba twateseza ngavmentbbwniaambotes nab wazeewo obutakwatagana kuvadda wakati wa mpuuga ne bobwain era kino kyekyatwewunyisiza nomulundi nogum nti mpuuga bamugobye naye mu baluwa babwani gyeyawandiise gyenzikiriza ti ebbaluwa yabadde teyeetagisa ate nga ya kisiru tosobola akgamba nti mpuuga omusango yagukkiriza mbue yali a ssente mpuga tannayogera tannavaayo okweyogerera lwaki omusoosa ebaluwa bannabyabufuzi mu uganda balina omoze bakusoosaayo ebbaluwa ati mpuga it now bobwin yamuzanya empiki ali ku defensive because mpuga tanayogera yaba luweraga nti mpuga mu miting yakkiriza kyesitalooza nti kitufu luno olutaalo lwa bobwi nempuga luleteddwa ekintu ekyo w is wh ani ani saawa yakweragako lyanyi bazzenga bayombagana naye nga basirika mieting zitudde mu nuupu omu anti rweno eyasembyeyo nga mpuuga ne bobwain omanyi ekireesa obuzibu tulina kyetuyita parlamentaly democracy ne politico paty parlamentaly politics ne part party politics kati mpuuga yesanga mu kizibu ayina okukola emirimo gye nga lead of opposition mu parlamenti kiba kitegeeze oyina okwogera ne sipiika kati ate eri mweni upi be tebaagala ayogere na sipiika kati wewali obuzibu omubaka wa pate omubaka wa palamenti omubaka waabantu abantu mulonda omubaka ne mumutwala mu palamenti ayina okukola emirimo gyenga omubaka anti tosobola kukola mirimu mu paalamenti nga toyogera na sipiika kati mpuuga bwe buzibu obumu bwe yasanga nup eina docuturine embi ku sipiika alikonitamongi ndabie abakulembeze benup bangi nga bamuvuma pabulikaly kali bo we baayabanga nga mpuuga ayogera nnyo ne sipiika anitamongi byanyiizanga bobwine bobwinyalabanga mpuuga amunyooma oluusi onalebe mpuga yasalangawo mupaalamenti nga teyebuziza ku bob wine so bat eno yaani yani huizihu erimu egoisim yamaani mpuga yemanyi nti mugezi yemanyi nti atekeddwatekeddwa buganda emwagala catholic chrc emwagala kati naye sanganga luyale alina okujeema eri principal wamwe so kakati parlamentary politics era oja kugenda okwetegerea nti sanyonyi mu ofiisi gyebamuwe yeyalidof oposition bamugana okuleeta abantu be abalimu bonna mpuga yeyabaleeta enyoni baugaba aleete omuntu ogo kati nup ekitwalana nti wonaleba mpuuga yekobana ne sipiika okunafuya offiice ya lead of oposition so olutalo lubadde lwamanyi nyawo ku palament wakati wampuga ne bob wini nga mpuga akola bibye ne bob win akolabye kati mpuga yekyalianga kyagamba bob win kubanga wova ku bob win mpuga yabadda ddako yabadde omumyuka kati ono eamani yan kubanga muganda wa plincipal yagenda naleeta bikkunga kunga simanya kunga uganda kunga abemasaka ne babigoba nebaganyanzi jja wano bikunga byo genda okunga ewalala eno twekunga dda okitegedde ekintu ekyo so lwe lutala olubadde lugenda mumaaso ekinu ekyo so kakati mumbuza jua aninaafiirwa bob wain yafiirwa mpuuga tafiirwa buli webakutemako okugulu okumu nosigaza okulala oba tojja kudduka kuwangula ou cant use pesson a dis time nga mwetegekera 202a mpuga ina experience mpuuga is a big entity ku national ente platform so oba omufiiriddwa right now ndiwooza nti buli buntu preside msn gwakugyako kwawa noogenda labawo noopubbiri kuba mpuga badde yagala kweisimba ku bob wine mu kibiina